Minisito Mubezo wa Mayumba no kutekera tekera ibibuga Chris Baryo Munsi. Bwabadde awalipota kwe batuuseeko myaka esatu egisoose mu kisanja akuna mchezo, ategeeza nti bingi bye basobodde okukola. Era nga basuubira nti bwe kinaggweerako bajja kuba batuukiriza bye basuubiza Bannayuganda mu bye basobodde. Mulimu okussaawo ofiisi ezikola ku byettaka mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo okwanguyiza abantu empeereza. Zone offices, what we call MZOs, namely Wakiso, Mukono, Masaka, KCCA, Masindi, Kibale, Kabarole, Mbarara, Arua, Guru, Lira, Mbale, Rukunjiri, and Jinja. Ategeezezza nti kati okuwandiisa ebyapa nga bakozesa kompyuta kiyambye okukendeeza ku mivuyo gy'ekibbattaka. For instance, there have been these complaints of double or multiple titling of the same land, where people say this piece of land belongs to Chris Baryo Munsi and have a title. How come that the Willis Bashasha has also acquired a title on this very piece of land? There have been those irregularities in the past. And one of the reasons has been the manual processing of land titles. But now with the digitalized system, you cannot. Ayongeddeko nti bagulawo ofiisi z'abapunta mu bitundu eby'enjawulo nga kino kiyambye abatuuze okutegeera w'ettaka lyabwe gye ligwa n'okuwonya Bannayuganda okutindiga engendo nga banoonya abapunta okubawa satifikeeti. Mu by'okuteekerateekera ebibuga balina pulaani gye basuubira okufulumya egenda okuyambako gavumenti ku ngeri ey'okuzimbamu ebibuga n'okuddaabiriza enguudo mu bibuga eby'enjawulo. Covering a span of years so that we do not do ad hoc development of infrastructure, for instance. We should be able to know in the next 20, 30 years where will regular lines pass, where will major roads pass, where shall we construct new hospitals, where shall we have schools. Bataddewo n'emitendera egiyitibwamu okukuza ebibuga nga ne munisipaali ez'enjawulo zirina enguudo ennungi. We began by developing a policy on urbanization policy, which was approved by cabinet in 2017, and there we set the criteria that have to be satisfied in order for an urban area to be upgraded to another level. Ono era ategeezezza nti balina enteekateeka ey'obutakkiriza bifo bya nzigotta mu bibuga ebipya. And we are now, as a ministry, engaging the mayors and the town clerks to ensure that we pass bylaws to have all those town buildings painted and renovated so that our towns can look very beautiful. Now the second phase which we have approved for this project, we have put in a strong component of physical planning. We are going to support these urban areas to strengthen the physical planning. We would want to eliminate the emergence of slums. Basobodde n'okuzimbira abantu abaakosebwa amataba amayumba 9,000 nga kati balindiridde kubasengula. So Mr. Bashasha, those who are saying we are just co-opting 62%, these houses are there. Mu ngeri yemu bazimbidde abasomesa n'abasirikale amayumba n'okussaawo etteeka erifuga abalandiroodi n'abapangisa nga balindiridde Parliament kubiyisa. Amina Nabirye yakusakidde eggulire lino ku Lwabukedde TV.